Katusanye tuogere ku mazima. Nshegera. Lwaki bwe kituuka mu kuwanira bannayuganda nga lwebaluma tugeze okuwamba abantu okutta abantu abatalina musango. Nituba mtuka abana Buganda eveyo cheyogera kuwamba abantu baayo. Nga abantu baje batugamba mujye mu Buganda mbi obufuzi Buganda tebera mbi obufuzi. Nshegera. Netukkiriza. Bwe kyatusate mu kwata bali b'enguzi. Awo Buganda yabulema ne bagamba Buganda tegenda kukiza kutyoboola abantu. Beta demo investment ya kulembeza beta demo investment ya Buganda yakirizo okwega tambio obufuze ochegera kandi nemba dente sabwenti ti Buganda yewe manye naba kulembeza beta demo investment ngatayagala bagamba konga bakoze ensobi ebakolere ekibiina ekyayo babireyo bampuuga bajuse bugo babiromo nga bali enguzi yabangati yabagamba ko nino NUP yabanna Uganda yakuye wana Uganda kwa mulijoni zezenjawulo gobolooza anti omukulembeze nga nambesho wembale bwana akole ekintu yagatu mugambeko nete ngo umbuganda titwagata tukiza mugambako mukole ekibiina kyamwe awo mubeere eyo kyegera neno NUP yakuba abantu okuva mu Arua okuva Embale okuva Ebusoga okuva mu Ankole terina gwegenda kutira kuliso lwa nsonga bwe obusosoze bwe tulwanyisa mu ggwanga titwagala ku buli ggwanga wabeerewo obwenkanya niyo mwagala wabeerenga bano abali wanene abava mu Ssemanyi abali mu Buganda abo Buganda bataddemu investment awo bakolera ekibiina ekyabwe kino ekibiina kya NUP kyakolebwa Buganda yokka era tekyatekebwamu investment Buganda kyabanna Uganda.